kasenteko oyagala kulatako funeko wezimbira Julex otunda nyumba je wezimbira obo oyagala kugulewe tewono kutawuka Julex echapa chowa chifuna oyagala kuchichusa chitemu manyako Julex Ba customer ba Julex Property Consultants Limited musibye mutya mje balike emirimu gye mutusa ke ngalo nafe mwetu tuli mubatekera tekera tugeza ko kulaba ntu bafunira ebife ebisinga tuli ku estate ya fe ye Katende chiringa ente Katende chiringa ente estate eri ku makuba abiri eri ku Masaka Road in fact sabiri nasatu osoro kuita ku Masaka Road no chamire Katende nga video ya fe bwagirabye osoro kuite bujuko Oba osobola okukyamira eka kiri noje noje bujuko bove bujuko noyitamu noja wano ku estate yafe okutuukawo estate ekyamazima erengera kyenyinza okugamba ekyenjawulo ekirala ekiriwo ntugisenza ebiseera byankuba nga bwolaba wano tuli ku lusozi kulungi kati oyinza okusanga teyinza kunyuma nnyo era ng'esendeddwa mu budde obw'omusana naye nga estate yaffe yeeno nga bw'ogiraba kyenjagadde okulaga nti erengera yeyo view Olede biba bantu abazimbira bobera wano kasozi olengera bagagaba no abazimbi abasobodde okuzimba nosobola okulaba nti no estate ojekanya bulungi tuina plots nyingi wano tuina almost ndoza 20 yeah 19 plots nga sketch bwogira bawo twagitaddeyo okutuuka ku estate ya feno nga bwogira bawo bweti bweri estate erengera bulungi kyenyinza okugamba nti eri kasozi bulungi erengera bulungi era bwogiberako oba osobola kuba ng'olengera bulungi vyo so naku lwaleero Ngabe nabategezeza tuli ku site clearing muna bi wali tractor weri tractor yili eri mukutereza bugira basaidi yao aha iri mugeza kulaba nti tereza estate ya feyeno Katende chiringanga ente estate aha ngabo girengera boti already wali waguru wali bagagaba no teri kwekwasa amasanyalaza amazi wegali ekyo kirala kimwagala okubuza au distance okuva kukuba okutuuka wano nabagambye bobo oyitide ku Masaka Road ziri kilomita nga 3 kitundu boda ya 12 okutuuka wano bobo oyitide ku bujuuko ziri kilomita nga 2 kitundu boda nayo ya 15 ku 12 okutuuka wano naye ekyenjawulo ekiri ku estate eno nti erengera kyekyenjawulo ekigiriko nti bobeera wano ozimba ennyumba yo ng'olengera kasozi n'olaba banno n'olengerako ku banno abazimbye munteekateeka ekifaananako bw'etyo saidi y'ekyengulu wali olaba amakalina gaago gayimiridde bulungi Eseti yetadde bulungi kyenyinza okugamba nga bwe nti tukisenze mbudde bwaki nga nkuba tesobola kunyirira bulungi nga era eseti esendeddwa obudde obutali bwa nkuba ekyo kyokosa ekyo kiri obvious ne bwoba obuuza muntu mulala yenna baneiba ha babuuza neighborhood baneiba baabo olwedde baabo bazimbi saidi yaawo waliwo baneiba baffe baabo bayimiridde bulungi nnyo saidi wali bwewetegereza baneiba baabo webali saidi eno bwewetegereza oludde eno baneiba webali saidi y'ekyemmanga bwewetegereza baneiba baabo oludde n'okwebaka beebaka Saidi yeche manga wali bolaba baneiba babo saidi yao baneiba babo saidi yao baneiba babo sina chenyinza kugamba bulo kujja ko okujobuzi no wetu kira no bookinga polotiyo no bako poloti job bookinga misera chino ngabe tuli wano so tweyanziza nyo tweyanzi giba clients bafe mwe bali kulaba video yeno mwe bali nyo mwe bali kwagala Julex Property Consultants Limited bay yanse ko buseko milioni 17 5 ku 10 ne chapa chako nga kwechiri Ate ngabo manyi kula ya first come first serve. Asoko okujja yafuna wano ku view nyimiride wenyine nyine. Ngobo soko okujja wofuna. Sketch weri plot when kwati David yeno tetuna tunda ko ya plot name. When kwati David yeno. Okay. So tweyanzi nyi bakama fitu yanzige mwe bale nyo mwe bale ddala.